Saagala ogisubwe ate nate McBain Shapiro Great Oz Entertainment bakutuusako entandikwa era nga tugenda mu maaso. Ekyali ntandikwa Christopher Walken ku screen nate Maria Conchita Alonso. Ekyali ntandikwa McBain ye filimu okuva mu KB Videos. Saagala bagikunyumirize. Ekyali ntandikwa McBain ye sinema okuva mu KB Videos. Polel Monu Valley, South Vietnam, Machi nga 29 bino byaliwo mu gwa 1973. Ekyali ntandikwa Michael Ironside. Kyekyasoka okubaawo Steve James mujjukire mu firimu nga American Ninja nga akoleza nga Jackson. Firimu y'abasitaberere J Patterson nentosanye musubwa. Ekyali ntandikwa mujjukire mu firimu nga Uncommon Valor Tiggy Waits. Ekyali ntandikwa tugenda maaso kuva mu KB Videos jingo nga bulijjo. Saagala ogisubwe McBain Victor Ago ne Hector Ubari. Kakati tugenda otuuka bamuntu nsolo b'Amerika bafubutuseeyo gye bafubutuka banoonya omulabe tebamulaba. Russell Dennis Baker nga akoleza nga Pilot Dare. Bamuntu nsolo Chick Vanera akoleza nga Santos. Bagenda otuuka bannaye bali wano tujja kulaba nga tusanga omulabe katoba kubaawo balabe. Basanze bannaabwe nga tebalina kye baliko. Nti tubakuba tusanze balabe mwali badde mulwanya mmwe nti ate tolengera eri security eri gguluggulu. Bamuntu nsolo ng'olutalo luwedde tuwangudde. Santos abuuza banne tuwangudde mwewana nti luwedde. Owaye sirabye wadde kaguku n'akamu nange olutalo terunyumidde engeri gye luweddemu. Donna Diseta casting designer. Kale nga baze okukitegeera nti olutalo luwedde, Abamerika bali balina okukwatamu ebyanguwa baddeyo ewaabwe mu Amerika. Balabike bava mu Vietnam. Zino nze bawadde dola muzisigaze. Santos yali muntu nsolo ow'ekisa alumirirwa abantu ba bulijjo. Kati njavu wadde temunsaba ndala. N'asigazaamu lwa 1,000. Era ennyonyi neerabika nti yolekera egende. Yali alina omutima ogugaba ssente Santos naye asigazaamu lwa 1,000. Abamerika ne baleka ne boolekera okuddayo ewaabwe. Ekyali ntandikwa okuva mu KB Videos. Saagala ogisubwe ate nate McBain McBain nga boolekera. Ekyali ntandikwa okuva mu KB Videos. Jackson yawulira obusungu okuva nga tebakubye aduyi. Leonard Shapiro ne Aaron Solomon executive charge of production. Ekyali ntandikwa aduyi wuli wali bamuntu nsolo bano aka Vietnam ne kabaweereza ekikompola. Bamuntu nsolo batandika kuyomba kati olwo luwedde mu helicopter. Obusajja obulengera bukyatuweereza ebikompola gw'ogamba olutalo luwedde. Tuyite sayidi ki? Okalabye bukyaliyo. Kikyayagala okumanya kati tukebere lwaki katuweereza ekikompola. Tugendeyo bamuntu nsolo nterunaggwa olwabwe lwaki katuweereza ekikompola tugendeyo gye kasinzidde. Tugende tubulage tetunyumiddwa na kunyumirwa. Batuzayo batya obusajja bukyaliyo batugamba luwedde kati lwaki butuweereza? Be bamuntu nsolo tugende tubulabe. Bwekyusa ennyonyi ssebo. Era pilot yali talina kulabika nti abawakanya kubanga bamuntu nsolo bamanye n'eyisa yaabwe kiyinza omuviiramu emitawaana. N'akola ku ky'okukyusa ennyonyi asooke baddeyo eno eri kano akasajja akasinzidde ne kabaweereza ekikompola. Ogenda okudda eno olengera okusinza etulabye tugeze okulengera nga waliwo bu VC 25 n'abasibe 10 Abamerika. Awo tugendeyo. Bamuntu nsolo nga Jackson baali bakola ku ky'okulingiriza era nga yefunguwa balabala mwana mulenzi ono Steve James. Bagenze okulaba nga waliwo Abamerika saako n'abasibe abalala abatali Bamerika naye nga mu Vietnam yabanywezezza. Kaakati babaga tetuleka Bamerika bannaffe awo olwaffe luba terunaggwa. Kye nagambye teno firimu yesaana olwaleero. Ekyali ntandikwa. Kaakati balina wano ebaleeta abasibe nga omanyi omu Vietnam eneeyisaye. Si busajja bwa muzannyo bu VC Viet Congs nga baddira afande w'Abamerika nga bamuwa kawero kamu bamuleeta mu keegi basalo bamuze mu ngumi. Konshen ye mukulu aliwo Konshen. Amatu g'Abamerika be yasaanyizaawo gayambala nga necklace. Gabadira afande w'abasibe Abamerika bamutadde mu keegi nnaku ziwererako ddala talya, kati bamutuusiriza mu ŋŋumi. Saako n'abasibe abalala ogenda maaso n'obbasibira mu mazzi. Mu mazzi mwe bakusibira. Kumbe muntu nsolo atuuse mwana mulenzi Jackson. Eno no firimu ekyatandika butandisi. Kati gy'okoma okwangwa tugitandikire wamu oba ofunamu ng'omulabi. Ekyali ntandikwa. Omumerika agezaako kyasobola naye nga bw'omanyi enjala keekuluma. Buli eno buli mu kuwagira Obuvietnam tebusuubirayo kintu kirala kyonna. Gwe sooka ojje bamuntu nsolo batandika. Kyabadde kibanyiizizza okuvayo nga tebalina gwe banyodde. Kati afande naye yeerwanako. Ekyali ntandikwa eya Mark Bain nga efirimu okuva mu KB. Ogenda okulengera ono Omumerika si mwangu. Ono Omumerika si mwangu naye Obuvietnam bugenda maaso n'okuwagira. Buwagirira ddala naye omusajja asukkulumye kumbe komando mukola ki wano? Bantu baffe bafa muli wano muli muku. Ekyali ntandikwa Mark Bain. Ekyali ntandikwa. Afande bamugonzeza musajja wattu. Bali mu kuseka busesi. Kakati gujja kusigala wano bw'oti. Saagala kuleka nga olimu olwatoma. Ekyali ntandikwa. Kawagira kyekyo awo kyekyo kyekyaki kyekyaki Jackson komando ekiri wano ekiri wano. Ekyali ntandikwa. Ekyali ntandikwa. Kati musanya obusanya. Musanya obusanya. Lieutenant ono w'Abamerika yali akulembedde abasibe. Bas bas kikomando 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 kikomando. Laba emundu, laba ekintu. Ekyali ntandikwa. Mark Bain komando lieutenant tunulira. Laba emundu, laba emundu. Kumbe no helicopter naye akomye bajje balabe. Wulira ekintu. Wewunya ekyatandika. Wewunya ekyali ntandikwa. Nze nagambye etandika butandisi. Wulira emundu, laba emundu, laba emundu, laba ekintu. Nabagambye, sabagambye. Launcher ekyali ntandikwa. Ekyali ntandikwa. Ekyali ntandikwa. Jackson kiki kino? Kiki kino? Balina amaddu, balina amaddu. Kibadde kibalumye okuvayo nga tebayulwanyeeko. Lieutenant ono Omumerika mu pulaani yali talina kuwonyezebwa. Naye olw'okuba baajooza abaami bano Amerika nga bagenda. Naye kati mazima okutukubanga. Copa Santo di Santo. Santos yawonyeza lieutenant. Ali majja g'Abamerika naye nga nzaalwa y'Abakolombia. Lutalo luwedde, lieutenant ku lieutenant. Gwani? Najjayo akasente n'akayuzaamu. Ekitundu ekirala kya sente zino ekikusanga manya olina okunsasula. N'asigazaako ekitundu. Nze Santos McBain. Bonna ba lieutenant. Kale lieutenant ono yasanyuka nnyo lieutenant munne obutamuleka mu Vietnam. Era ne bakkaanya nti munnaye akatundu kano aka ssente we tuddiramu okusisinkana wonna w'olabira akatundu ako nga kakusanze ng'omanya nti neetaaga obuyambi osobole okunsasula. Ye ntandikwa kati Medellin, Colombia wayitawo emyaka 18 oluvannyuma lw'okuva mu Vietnam. Emyaka gino 18 mu Colombia ki ekiriyo? Colombia abantu betulengera bakutte emmundu bambalidde emigemera wala naye nga tekuliiko alina kyambalo kijjudde ekiraga nti nno abaserikale bano oba baligwa mu kiti bwe kiti oba kiti bwe kiti, naye nga beekubidde ebbali w'ekibuga obumu ku bonna obulaga nti abantu bano baaliba nga bayeekera. So nga Santos ye bwe yamaliriza emirimu gy'Abamerika egy'amagye ng'omujaasi wa Amerika Najja mu bantu be ate asobole okulaba ng'alwanirira eddembe. Kaakati abadde yakatuuka mu katundu wano. Eno etandika bagiyita McBain. Santos agenda otuuka eno. N'atuuka ewa Christina. Christina okusinziira ku nywegera n'alaga nti yalibanga si mukyala wabula aliko bw'amuyita. N'amugamba ne bakunoonya nti ensonga lwaki nno ogenda kati. Munne Katonda ajja kunkuuma. Oyogera nnyo Katonda. Ne kati abaana bonna banaasigala munnaye mu njala eno. Ye sister we baakula bonna munnange naye olutalo ne lumugjawo ne lumutwala olwa Vietnam okuvaayo genda okudda n'alaba ng'alina okulwanira ate Abakolombiya. N'amugamba munne njagala ndabe ng'ekintu kino nkikola kuba nkyetaagira ddala ekyokulwanirira abantu. N'agamba nina gye ŋŋenda ŋŋenda kulumba naye nina akatundu ke ŋŋenda okukuwa singa abawo obuzibu ogenda genda mu New York onoonye omuntu gwe bayita McBain. Bw'omulaba muwe biiru eno. N'amuga ekiseera kituuse. Ay, Roberto, the day you believe the CIA is the day you die. Naga nti olunaku lw'okkiririza mu CIA lwe lunaku lw'ofa. Kye kibi ky'ova olaba nsaagala nnyo okkiririza mu Amerika abo. Baagaano tuwa obuyambi mu lutalo lwe tuliko olw'okulwanyisa nakyemalirira kale Omukolombiya eri abafuga omukulembeze. Ate nga Santos alwanirira abantu ba bulijjo kubanga lw'ebikolobero bingi ebibadde bebakolwako naye agala alabike nti nno munnaye mukulembeze oyo amulwanyisa. Ye Ssaabayeekera Santos. Kale ku lulumba lwe balumba Sinziggu agenda maaso n'okusibula ab'enganda ze saako ne sisita we munange asobole okweyongerayo. Santo kyekyo Santo di Santo. Omanyi munnaye abawagizi bo buli kiseera bw'oba ogenda okubaako ne ky'otandika obuwagizi bakwata ebisero ne bakanyuga gy'oli. Ekyali ntandika okuva mu KB Videos etuusibwako Samona Products Nalugema and Sons Computer Center era nga tusinzidde Kajansi KB Base era nga tugenda mu maaso. Kaakati A gift for El Presidente from Simon Escobar. Njagala kulaba mukulembeze era nvudde wa Signora Escobar. Bwe baba bava wa Escobar bakyabazze. Oh, mubaggulire mubaggulire. Escobar aweereza bano. Olwawula ndi kuva wa Escobar ate nga yali mukwano gwa mukulembeze ne babakkiriza bayingire ne beeyongerayo ddala munda maka g'obukulembeze. Kaakati maka g'omukulembeze abagenyi abagambibwa okuba nno bavudde wa Escobar ne bajja omukulembeze. Security wali ready top. Onagenda okulaba wa Escobar n'abalabirira nga balabika ava wa Escobar. Baana bakola abanyirira. Kumbe yekera batuuse dda. Santos atuuse. Wano waliwo amaka g'obukulembeze ate waliwo ne rediyo ey'eggwanga waliwo ne TV byonna biri awo. Kaakati awo Santos wayagala. Ka sayidi eno ey'ekiwayo eriko sayidi ebyempuliziganya. Bannaye gwe Santos munsabire Gracias. Bannaye Santos baze ne zisairensa ziri zennyini kye basinga okwagala kwe kusooka okufuna ebyempuliziganya basobole okulanga bamalako. Sairensa ze bakozesezza kati kweyongerayo aze n'ababbaaya kyasooka okwagala. Fellow Colombians, mikwano gy'Abakolombia have far exceeded our expectations. Byonna byonna bye tugenda mu maaso bye tulaba bye bye tubadde tusuubira. Omukulembeze agenda maaso n'okwogera eri abantu ensi emutunuulidde ku TV y'eggwanga saako n'ebyempuliziganya okuba nga bigenda mu maaso amalediyo gonna biki byayogera eno zireese zireese abaka ku luno basazeewo okukola ki? Allah bafubutukidde eno wansi. I know how much we all enjoy to watch them dance. Omukulembeze ne bamukulembera. Santos Santos Saabayeekera kyatuuse nakyo. Kamera ndi gano gatunda gano gakola kamera basi. The Liberation Army has seized control of Colombia. Ejje erirwanirira emirembe limaze okulabika ndirira mu control ya Colombia. Recognize us and provide us with immediate support. Tusaba America mangu nnyo ejje etuyambe n'obuyambi bw'amangu ddala. Free and democratic elections. Twagala mu bwangu ddala batuyambe bategekewo akalulu akalungi ate nga kabwenkanya. For murder and drug trafficking. Era tubadde tusaba omukulembeze ono alabike nti tukikoleko mangu avunaanibwe olw'okugenda maaso n'okutirimbula abantu abawera ssaako n'okukusenjaga. But without the support of the United States, naye atali buyambi bwa America, we will be unable to survive. Tetujja kusobola kuwona. Omusajja ono engeri gyali alina ogw'okutunda enjaga, abo banda bangi nnyo abakolagana naye, abamuwagira, abamusupportinga. Kati ky'ogamba omuwambye ssebo, oteekwa okuba ng'olina amaanyi ng'oyambiddwako ku nsi nga America. Era abamu ku baserikale baba tannabakikkiriza, baagenda maaso n'okuyiya pulaani yonna yonna. Omukulembeze bamuwamba batya? Santos yeeyita ki? Tugenda maaso n'entandikwa Mark Bain nga efirimu okuva mu KB Videos. Mark Bain, Mark Bain ye firimu egenda maaso. Kati Amerika amaze okitegeera ekintu kino, balina okulekana banoonya ekyokukola ekyamangu ddala, kubanga obuyambi jjukira nti nno basabiddwa obuyambi nga balina okuyamba Santos mangu ddala. Santos balina omuyamba omuntu ono yawambiddwa aleme kukola mitawana gyonna gyonna. Omukulu aba ali wano mu biseera bye by'eddembe alina ali mu bwannyanja aloba nti kiki kumba Amerika nabo bakuŋŋaanyiza kye bakuŋŋaanyiza, ate eri tulese omusajja akuŋŋaanyiza amagye ge gonna gonna awambye akuŋŋaanyiza abayekera bonna bonna n'awamba omukulembeze. Kati n'omukulembeze alina bamukkiririza mutwale eri twabakowa naffe tetwabagamba naye tetwabagala. Tugenda maaso. Kati Amerika ki kye batuuziza ekyamangu? Tutuuka mu bakulu. On their own, without any assurances whatsoever from us. The state has had absolutely no prior contact, Mr. President. Owekitiibwa omukulembeze Amerika bagenda maaso n'omunnyonnyolamuko. My agent, totally without authority, may have led them to believe that we would help. Bali bagenze maaso ne balaga nti tulina okubayamba. Direct up to the compound now. Omukulembeze takkiriza kumala gayamba bantu abo. Lwaki? As we had no prior knowledge, sir, there's nothing we can do. How long can they last? I'm sure the CIA. Tetunakolagana nayo dambo gye tubadde naye abayeekera abo kiki? But by the time you finish them. Ngakasaba CIA babadde balina kye bagenda maaso n'okunoonyeza naye tebannazuula abantu bano bulungi ki bwe balina abayeekera. Amerika okuyamba eba emaze okutegeera ebikwatako baga tebabamanyi. Ate nga mwana mulenzi ono yaliko Omumerika, komando Omumerika, naye teyanjula naliko omujaasi wammwe, wabula yayogeranga omusajja alwanirira Abakalombiya. Tewannabaawo kiva mu Bamerika. Tewali. Nga tannabaako nakyafuna kuva eri Bamerika. Amagye gakyaliyo agatannaba kukkiriza nti go gawambiddwa. Era ali munda yawambye omukulembeze akyaliyo ku lulwe. Abakulu basazeewo batya Amerika ku nsonga eno. Tusaba mbi gavumenti ya Amerika etuyambe. Sasa mukuje pande hii. Kila civilian mwenye anataka ingia hapa muonyeshe kabisa. Twakowa abaserikale baali badde bakuuma omukulembeze yawambiddwa mu nderi bakuba kibooko bali bakyatereeza byabwe bazanyazanya wano genda huko naleta rugezigezi yakapa. Bawambye ndio nini? Bawambye ndio nini? Kama mimi nasikia mtu hapa mwenye anasema ati bawambye ataona mimi leo. Ne banywezayo ku bantu. Abantu ba bulijjo kati gwe bogamba olwanirira abantu olago bawambye. Mafia omukulembeze oli yali adiringa n'enjaga. Bawambye ndio nini? Bawambye ndio nini? Bamaze kuwamba ndio nini? Kati agenda okulaba abantu batandise babonyabonya babateeka wansi wa tanka zino zi APC. Babateeka oba ogaanye okuta omukulembeze tugenda kutta abantu b'oyagala. Alina abasajja be wabweru naye abamulwanirira. Get up. Amuka omanyewo emmundu y'abakabaka. Alabaranda. Alina emmundu y'abakabaka. ¡Apúrate! Ate mangu vambi omuzenyo Santos alaba eri abantu bafa jangu oyogere eri abantu okusinga okunzitira abantu bange sooka ogyogere eri abantu baagala banyigira wali mu ttanka ziizo zimajegere mubaagala obanyigira singa baba tebatadde mukulembeze temukkiriza agamba temukkiriza wetoka banaye temutta kale tuwagira mmwe temukkiriza byepanka balaga obukoowu obukoowu omukulembeze nedda tuli bammwe tuwagira mmwe tuwagira mmwe gwe mulekeraawo alaba abantu bafa sebo kwata mpamba netota bantu bamukwasa emundu ekyaddirira twawulira sasi omusajja Abamerika gwe badde basuubira kyakoze alesi kye babadde basuubira. Ekintu kino ekikoleddwa kyatwalibwa bannamawulire bangi era ne kigenda ku buli mawulire nga omanyi munnange amawulire ennaku zino gatambula. Tuddako Lieutenant McBain awuliriza okulaba amawulire report kibadde olero mbwangu abayekera mu Colombia badde begagamudde ne bamba omukulembeze essaawa eziwezeeko naye gye biggweredde ebituuse mu kugaana ambo abayekera ne balemererwa nga balaba abantu bafa kwe kusalawo omukulembeze okusinziira ku bikolwa ebadde bigenda mu maaso okukola ne gavumenti omuyekera we yatuuse yabadde alina ku buwagizi naye munne olw'okwagala abantu ono ekifaananyi agenda okulaba Santos eyamujja mu Vietnam bamutulisizza alaba nga n'amukubya amulaba. Lieutenant linda bano abaami gwe eyamuwa akatundu ka ssente n'amugaa akatundu ekali kutuukirako omanya ndiba nange neetaaga obuyambi bwo. Kaakati bw'atunuulidde engeri gye bamutulisizza munne we baakuba emmundu n'anoonyanoonya mu money pass ye akatundu ke yasigaza akasente ke kano yayuzaamu oli n'agenda n'ekitundu n'akirekera McBain ng'amugye mu kkomera lye ba Vietnam n'amuga akatundu ekalituukira ndiba njagala obuyambi. Kale ne kirabika nti okufa kwa Santos kuleetedde abayeekera ba Colombia okusigala nga bali mu mitawaana buli omu n'ajjayo ekyobugagga ky'alina banoonye entambula oba obuyambi bwonna obusoboka okusobola okufuna akasente akongereyo sisita w'omugenzi balabe ng'olutalo lugenda mu maaso kubanga gwe batunuulidde kati okuva Santos lwe yafunye ery'oku mutwe. Adios, goodbye, adios, adios. N'asiibula agenza alabe ng'ayingira Amerika obuyambi ng'ali mu Colombia tajja kusobola bufuna. Ate gavumenti ya Amerika nga gavumenti jjukira yagaana okuyamba abayeekera bano era entambula eyasooka yali ya ndogoyi ng'aliwo akatemerero okutuuka ku ntambula ate eziddirira. Sister Christine nalabika nti yeyongeddeyo ku nsonga y'okulwanirira abayeekera bano kubanga yasigaddewo ng'omukulembeze mu bayeekera era nga ki ekyagwawo ku brother kyo kyalagwa wonna wonna. Balina be bakolagana nabo eno mu kibuga n'agisigaza endogoyi eyina okugenda ate ekola ekirala entambula eyo esobole okukola ekirala embalaasi esobole okukola ekirala os asobole okweyongerayo donka eba ndogoyi naye eno os mbalaasi nga yeyongera Christine yalina okugenda mu Amerika okulaba ng'anoonya okusinziira ku ndagiriro brother we gye yamuwa. Kale oluvannyuma ennyo ng'amaze okutambula akatemerero okusobola okutuuka ku kigendererwa kubanga gavumenti ya Amerika omutima gwe yalaga gwo gwayo gwategerekese era nga waliwo ensonga z'otayinza genda maaso na kunoonyereza gavumenti lweba esazeewo wabaawo ensonga. Kati okujja kwa Christine ono kiki? Tutuuse mu Amerika bakugamba nti ye manyiddwa nga land of opportunity. Okubuuliriza McBain okusinziira ku ndagiriro yayongera okulagirirwa naye ng'emyaka egyo egiyise 18 Abantu bano kwegamba okubanoonyereza simanyi bakinaaba kyangu. McBain emirimu gye yaddamu tulengera eno kwegamba mirimu ki? Musajja atwali mu byakuyiiya. Welding gy'omusanga eyali lieutenant. Agenda otunulira omukazi yajjayo katundu nti oba nsata luyiru nsate naye nze ako ke bampa. Mbadde nkusuubira. Lieutenant kyokka kyeyogera mbadde nkusuubira. Emyaka 18 okuva lwe yawummula amagye naye ranka eyo temala gavaawo ekyatwala akabina ku muzeeyi ekidda kino nannyiniko. Kaakati gye tuzze nga bagenda maaso n'okwenyumizaamu ku mbeera. Buli omu yali bulungi era nga buli omu yali musanyufu. N'agamba n'ebintu byonna byonna baalekerawo ebyokulima emmere byonna byonna kye baali baagala kwe kuleka nga bagenda mu maaso na kulima njaga. N'agamba nti ffe twakizuula oluvannyuma ennyo nti ekiyinza okuleeta emitawaana kati fe abalina abaana obakuza nga bamanyi nti ekiyinza otubeezaawo njaga nti tukiraba bubi nnyo. Annyonnyola lwaki baagenda maaso n'okwawukana n'omukulembeze ono okusobola okubeera nga bayeekera. Ye Christine annyonnyolamu brother we lwaki yakola ekintu kye yakola naye ate n'afundikira nga bamukubye ery'oku mutwe. First it was impossible, but Santos is such a good. Yaga nkyali tekisoboka ku Santos yali amanyi ajja kusobola nga Santos naye nga sister yalaba nga Santos yekka kiyinza okuba ekizibu. I guess that helped. Munnaye ye kyasaba singa kiba kiyambye kiba kisobose obuyambi obwo. When I was about 17, I went to this famous concert, Woodstock. Getting there, the traffic was so bad, they closed the New York State Thruway. I had to walk past 25 miles. Kale n'okusinziira nga bw'agenda maaso n'omunnyonnyolamu ye we yamaze okulabika ndi afuna amawulire kiki yagezezzaako amangu ddala okuba nga ayiiya okusobola okutegeeza ku bekikwatako. Era abadde akyayiyayiya akasente akamwongerayo kubanga naye yafuuka muntu wa bulijjo sente atega ntege. Read about it in the newspaper. Atega we zigaana n'atega awalala n'atega awalala. 500,000 people. Muntu atega okuva ku makya. 3 days. Not minding. Ebintu ebyamuyambibwa kwegamba yeewuunya n'okwewuunya. Omuntu yali amanyi nti oba aliddemu omulaba obanga alina waali nga basinkanye oba kasimu. Yagenze omulaba ku TV nga bamusuna ssasi. Ekyo kyo balina okukwatagana. Ne sister mutuuze mulungi America. Does this rebel army have any money? Olinayo ku ssente wentandikira okuyamba. Omanye ebyekiyekero olina okuba nga weesobola. Ye alina obukugu lieutenant. Myaka 18 yawummula ne ranka eyo. Myaka 18 egiyise n'ajjayo ebinusu. Zino tezimala. Tezigira wadde akatini. Kaakati gye tudda ku mirimu emirimu egiri eno mu America, bizinensi nyingi eziriyo. Westtron bali eno bali mu bizinensi. Abaali bakomando bafuuka ba bouncer bakuma bagagga. Akuma omugagga singa abaawo waliwo emitawaana. Mr. Barton, Westtron owns 2 Gulfstream jets which cost us bakayana mu bizinensi to operate. McBain ng'atandika okukuba obusimusimu ku busente buli obutini sister bwe yaleese. Tuddako mu ddwaliro Goldwater Memorial Hospital. Detective Gill. Detective Gill. Munne tetulina misango ono Detective Gill ayagala ki? Detective Gill azze ku ddwaliro ayagala ki? Kubanga aba detective ebiseera ebisinga balina byazze okunoonyereza. Detective Gill ono yali komando nga America naye nadda mu poliisi ka detective. Tudde Jackson gy'akuuma abagagga bayomba. Omulimu gwakola gwa kukuuma singa baali ayagala okutta omugagga nga mukyamu naye mba mulwana bya bizinensi takutaasa. Yajja kutaasa kulwanirira singa abaaliwo omubbi akusaanyaawo. Ebya bizinensi tabiyingirira. Bleeding isn't dead yet. Look at the brain skull. Ono yali komando naye ate kati yafuuka dokita. We can use the Omuntu onyize bubi kati omusse busi kyenkana layira. Bamanyira bya mmundu bambi bino banoonya bulamu. Ekyo kyo munansonyiwa mba mmuse naye nga si kye mbadde njagala. You were supposed to protect. Obadde olina kunkuuma. Well, sir, it sounds like Mr. Barton was supposed to. Ssebo mwami ono abadde alina kuleka nti naakubanja byemmwe bya bizinensi tabadde kibanda. Aba ali awo ekapeja ki? Ta bino ebyana agenda okulaba banne bamukubidde. Bano bano bali bakomando kisitole ki? You got a minute for me? Mwana osobola okufulumawo okwo nkuliremu abadde detective. What brings you here? Omanyi wali komando ki ekikulesa? Couple of cocaine cows. Mwana aliwo abakawuboyi abaali bakutunda enjaga awo ne babaleeta ku popi. I was riding shotgun. Mwana kati nadde nkutte emmundu ne ŋŋamba bano abatunda enjaga tusiba baaki kwe kulumba ekkomera ne mbagunda. I rode up with the van driver. He was showing me pictures. Nakoze bubaya sana kubanga yabadde aze n'ekimotoka kulabika nti abanunula nene mukubye lya ku mutwe. Amateeka ne bagala tegakkiriza kwe kungoba mu popi. Kati ndi wano ndi yala. Naye bamugobye tebalina kye basobola ku mirimu gy'ebbali. Dokita abadde ku mulwadde omulwadde bigenze bubi. Mwana simanyi. N'amubikira ekisembyeyo ki? Anytime I'm here. Ekya Santos, tya Santos ne yawedde ha. Essaawa ena nze wendi. Bwe kiba nga Santos yalugenze. They killed Santos. Basse Santos abasajja abo mwana. Bamuse. Shouldn't have done that. Tebakikoze, tebalikikoze ekyo tebalikikoze mwana. Olaba abadde anyiga wano ku basibe n'agenda mbu ali ku revenge lwaki mutunda enjaga lwaki mukola ki? Kati ye nga detective ate abadde abalumba kikomando bye byamugobeza. Ne kirabika nti kati ate ekyokutta Santos nakyo kikutte wansi ne waggulu. Mr. Bruce is expecting you. He's down at the beach. Mukulu Bruce akusuubira ali eri wansi ku beach. Kati Bruce ye yagaggawala yali komando n'eraba amaka. Myaka 18 yawummula amagye kati ali eno ddiira. Eyali abakulirayo lieutenant musajja wattu nga omanyi ebyensi yabadde ayiiya buyiiya. Ne Jackson yavuddeyo dda ku mulimu baamugobe yaganye okutaasa bossi we. Mbu ye yakola contract kumutaasa ku babanda so si ku baakola nabo. Ebifaananyi alina bya kigagga ebyensusso ge ga amaka ga Mr. Bruce. Sister Christine atunuulira lieutenant abantu bagenda maaso n'okuŋŋaanya. Abakuŋŋaanya ku lwani ku lwa Santos eyattibwa munnaabwe gwe balwana naye eyabawonya mu Vietnam nga giwunye. Laba amaka ga Bruce. Ye olwavayo yafuuka ddiira. Tunuulira amaka ge tomubuuza ky'akola. Washington DC. Bano bagagga mu Washington abogerwako. The annual worldwide drug trade. Awo wonna wawe. The worldwide arms trade. Yasooka n'atunda enjaga n'atandika okutunda ebyokulwanyisa. Ago maka ge yali komando myaka 18 nga agawumudde amagye. Bobby, it's good to see you. Oh, Bobby, kirungi okulaba. Size ekyala mutuule mutuule wano waka wano waka. Nice spot you got here. Pisto gye nasigaza we natandikira naye ndi wala kati. Michael Ironside, original names. Surprised to see Eastland here, but I am surprised to see him. Bino mbirabye okuba wano n'omukyalo ono naye mmwe seewunyiza Baraba. This is his sister. Ono sister wa Santos bamutta Santos. Mwana ate Santos ani yasanyawo Santo di Santo ani? There's nothing we can do about it. Naye temulina kye muyinza era kikola. In the morning I go to work. Ku makya nkeera ne ngenda nkola. The same bar each night, drink the same beer. Era Bobby y'omu yagenda n'akola n'akomawo nga nafunye ssente. Era Bobby y'omu yagenda okunoonyereza Santos yafiiridde ki. Ogenda oba togenda? Best. Yagala ky'osinga okwagala ky'oba oŋŋamba. Smell of napalm in the morning. $10 million, pay or play. Milioni 10 ze ngenda obbawa mufune entambula oba kye mwetaaga kyonna. Zones are going to be the best part. Naga ekyebyokulwanyisa ye paati ejja okuba nga esinga. Tukufunire ebyokulwanyisa. That's only pain, but Awo tandise okumbegabega. Get yourself killed. Frank. Frank. The house. You got the beautiful girl. Oyina enju ennungi oyina omukazi omulungi. In your indoor pool. Oyina ne pool munda. 3 Ferraris, a yacht, a house in Aspen. Yet when I come to see you, you're sitting in a chair like an old man. Namuganzize kukulaba nze okulaba omusajja yali omulwanyi naye otudde mu katebe olinga omukadde. Yeah. Kyogamba nno singa baakituusiza ku gwe tetwalize. It's a good price, McBain. I'd give you a deal for the old days. Yagamba nti ye kyayagala kubeera wawe. Teyagala muyingiza mbirala. Ebyedda ye tayagala, ebyedda tonyumya. Nzize n'amawulire gange, temunziza mu eyo story yammwe. Ani gwe mukubya? Twala eri. N'agaana. Sajja yabawonya ne bannaye. Nga komando amanyi kyasinga. Oluvannyuma entuddewo Lieutenant McBain alina ali ne Christine, sister wa Santos eyattibwa. If I do get the money and you go back and all the rest happens, a lot of people are going to die. I know. You still want to do it? Yes. Naga singa ngenda maaso n'okufuna abantu abasinga ne bayingiza mu kintu kino. Bangi nnyo abajja okufa kubanga abantu bange bennina bamuntu nsolo. Okyali mugumu wewaddeyo okugenda ku kintu kino okyakiriko nti nkyakiriko ssebo. Era Christina nalabika nti akyamaliridde olw'ensonga nti obuvunaanyizibwa bwasigala ku ye ku sayidi ye Colombia. Bakyali mu America. You live in one of the best countries in the world because you have the right to do something about. Munne mazima lwakuba nti nno si ki. Olabika tomanyi mumanya mu nsi yonna ndaba gwe eka gw'osobola okuyamba. Ffe twewaayo nga gwe olina otuyamba. Omugenzi yagamba gwe. Talk into sailing away with me. Munne n'asala okugenda maaso okukola ebintu bino nga tuli ffenna. Simanyi. Ye tamanyi bwe omukyalo n'asobola okulwana. Ate ssente musajja tubambi talina. Ate nga yakwatibwa ku kintu kino wadde bali yabakole. Mwami gwe naye mazima tuyambe naawe. Wanje? Tuyambe naawe. Tuyambe. Lieutenant yamanya tikaakati ate kyetaagisiza ddala wadde obwedda alina ekirowoozo ekyo eky'okuyamba alabye ng'omukyalo ono ddala kyaliko akikakasa ayagala ayambibwe. Mwana muwala yali talina ngeri gy'ayinza kugenda maaso nakulaga kwegayirira kwe eri Lieutenant. So ne Lieutenant naye ng'amanya ennaku yamanya mwana muwala ono alina okuyambibwa. Bakomando yabakuŋŋaanyiza bonna banazikubako abaali mu squad ye. Unit gye yali alimu bamuntu nsolo abaalimu. Thanks for cleaning up. Mwebale kulongoosaawo. Who won? Gil did. You passed out after the 35th beer, but ani yawangudde? Biru yakuwangudde. Ecupa eya 35 kuwakomye, ye n'anywa eya 36. Babadde n'empaka z'okunywa omwenge. And still been standing. Biru yoyo mbu yabadde detective baagobye oli. Dokita mukwatire awo. Out on the deck. Sente tebalina bulungi. Sente tebalina bulungi. Bannaye eyo yawangudde naye tegunnamuggwako. Bamuntu nsolo kugenda maaso na kuyiiya pulaani. Emirimu gye badde balimu babadde bagyegigikamu bwegigisi era buli omu yakoleddeyo ensobi emumala okuguvaamu buli gwabaddeko omulimu. Okuggyako Lieutenant gwe basanze ku welding ng'ayiiya. Sidda mu bwa detective. If somebody shot me the way they shot Santos. Omuntu yenna singa yakuba ekyasi era alibadde ne Santos amukuba. I'm in. Mwendi mu deal. And you know I'm in. So nawe kimanyi mwendi already. Where do we get the money? Sente tunaazijjawo ezirumba. Sente tebaazirina bulungi. Ebintu bino byetaagamu ssente ogenda okuyamba munnaabwe engeri gye yafaamu abantu be. Abantu be kwegamba okusinziira ku ngeri gye balina okubayambamu kyetaaga babe nga balina ssente. Bakyaliyo mu Amerika naye kati bakoze batya? Wano kalobo ke kambuka ne katwala ki? Era nga katwala wa? Kumbe no waggulu yewali ghetto. Yewali ghetto bali kunjaye. Bali kunjaye. Bakomando batandise okunoonya ssente. Tebalina ssente za byakulwanyisa. Baagala ebyokulwanyisa, baagala ssente zibayamba. Bano bali mu njaga batunda n'emmundu balina. Bamerica bali eno. Ne baddiradira Bakolombia abasobola okuwaguza ne bajja mu America. Jackson, Jackson, komando. Neekolera gyange. Lieutenant McBain ye takuba gwe kitakwatako. Sirika. Music ali eri toyinza Kumala gawulira kiri eri bateekayo emizindalo girigi EV ne gusekula tegugunda gusekula busekuzi. Komando banoonya ssente zigenda kukola ki? Zigenda kuyamba kubikwatagana ku Santos. Okufa kwa Santos, Mark Bain yakulembedde okunoonya ki gye bagenda okuyambamu abantu b'omugenzi Santos, Santo di Santo. Ani aliyo? Ani aliyo? Gwe! Gwe! Balumbye ababanda. Okusinga ogenda okubba sente basaza bazibbe mu babanda. Remington shotgun bayina emmundu. What the fuck you want? Wagala ki? Sente. Sente. Shit, man, take the money. Mwana mutwale sente nammwe. That sure kill a lot of people for a little. Musa abantu bangi nammwe ku buno obusente kati singa musanze epipa zino zenkana na nsuwa. For that matter. Oh, I get it. Dealers of death. Diro bato jagadde ano diru yakufa nammwe muleme kunegwayiriza ate bwegayiriza mutwale sente oba muzitwala. King making $3.75 an hour. I pay them $200 a day. Nanyonnyola abakozi babasasula 200 olunaku. Sente zakola nnyingi kati singa bamukubidde kasimu nti ez'olwaleero bazaagala n'asigaza abakozi be kati ngenda kujjawo abaana abasobola otunda enjaga nga abo nammwe mumala gata. Bunch of assholes from New Jersey. You guys want money? Why don't you go after what's his face? John Gambati? N'atandika okuvuma. Bamwagala sente musooke mugende munoonye mugenda okuzijja mumala gagira mugalumbalumba bantu. You gonna do it? Mwagala okikola mukikole oba muzitwala. Musajja yakolimye nnyo ku ssente. Nammwe mufa muli simaati leeta wano. Where'd you get that jacket? Jacket. Ogira buti wetwala wekyagala oba n'ogisigaza oba otwala neno zisirina nnugu yonna naawe. Eno wansi n'emirambo bagibba. Mwana oba mulimu ki? Luli nabayayirizi mwana. Abayayi be bali wali eri ghetto. Kabebe bazeeyi boolaba awo. Omuwulira mwana naye mwatwala enjaga yange eyasooka mwankola bubi. Njaga nali ngireetedde mu Bayibuli. Nga tugenda ku babanda abalala. Okulaga nti banyiivu basooka tomera mmoroka yo ey'ekigagga. Ani ono? Ani ako? Nagagga. Nagagga. Twabadde twagala nnyingi. Buli obw'ensusuuba. Omanye abantu okujja okunyweza nga todiringangako nabo. Muli bawa. Muli bawa. Neekuula eyaabwe. Neekuula eyaabwe. Neekuula eyaabwe. Bwe batyo bagenda maaso n'okukola emirimu oluvannyuma ennyo kye banoonya ki ze ssente eziwerako. Laba nagagga beeyita bannyini kibuga era baba bamukubako mawulire kale bayinza otandisa akagambo tycoon. Ne bamuggyako kantuntunu. Who the hell are you guys? Mumwe baani? Who the fuck I am? Mumanyi? Tukumanyi. We know who your wife and kids are. Tumanyi mukazi wo n'abaana bo. I know who your girlfriend is. Manyi ne girlfriend wo. Even know where your grandchildren live. Manyi ne bazzukulu bo gye babeera. You bastard. Musiru gwe oli waawa. Anywhere you go, someone will find. W'olagawo nanja kuzuula. Like my boss. Oyogera nga bossi wange. Nobody is more powerful than I. Tewali mu kibuga munankwatako. The people I work with. Okusinziira ku benkola nabo. Much. Toli wa maanyi. You recall Munich. We tracked down and killed everyone responsible. Ffe tunoonya buli ayina obuvunaanyizibwa ku bintu byaffe ebyabbibwa. Even the Iranians don't fuck with us. Ne ba-Iranians banaatuzannyirako. If you had something to do with Munich, you'd be dead. Ne mutabani wo ojja kumanya ebinaabaawo. Ojja kuba ofudde naye kyemmanyi. Amukango kangaane nno. Gwe. My best friends are Jews. I got nothing. Gwe okuba aliwo mukwano gwange yanyiigidde mbulira nkuwa ezisingawo genda omutte. This is our annual fundraising drive. And we would like you to contribute $10 million. Tulina fundraising gye tuliko naye twagala otuwe miliyoni 10 mu dola. Bank account. Eno ye bank account gye tukozesa kubuuzisa. If the 10 million gets there, singa zituukayo mbwangu. If not, wezatuukayo going mangu to a lot of funerals, omanye ennyimbe including your own. Nga n'olwokweruli zirina okwabizibwa. Your brother-in-law Nkodomi wo is screwing you. Ee, naye agenda kukolako. Yetegeeza muko wamma ne bafuna gwe bawaayiriza, otegeeza muko yabireese. Come back here, you creep bastard! Mukomewo basiru mmwe! Nagaga bamuleka waggulu eno. Era kati watuusaawo abasajja bakuba amawulire bagala nannyini kibuga waali ennyini kyo. Real Israelis don't find out about this. Bo balina akawunti gye bakuwa ne bakulekera n'okulabula. Singa oba tozitaddeeko ssente zino ku akawunti eno, ekyennyimbe ky'oba otegeka n'olulongo olutegekeddemu. Least we could do is borrow one of his planes. Yes, okay. Tugenda maaso. Kaakati bakomando bano kiki bagezaako kwongera okunoonya. Ogenda otuuka eno. Kuyiiya ntambula. Na bano babanda baali balina ennyonyi. Na bano bagenda bababbe. Escobar's drug factory. Kubanga mu Amerika bamanyi enfo nnyingi ezirimu ababbi. Kaakati tuddeko mu Colombia. Finished before it has even begun. Okusinziira ku kyabadde kitutte, mwana muwala ono Christina yadda n'abategeeza nti ndese abantu bali bageza kwekuŋŋaanya naye simanyi oba najja ne batuyamba, naye nga batugambye bajja kujja, tulina okulumba. Abayekera bagamba nti omukulembeze oli nakyemalira baagala bagende babeeko ne kye bakola. Tugenda maaso ne Mark Bain nga ifirimu Mark Bain etuusibwako Samona Products ne Logeman Sons Computer Center ne Michael Ironside Frank naye yewadde yazeeyo yali waaki yali wa tekinologiya yafere kirasi. Where'd you get this? Bino bijewa. Satellite receiver. Eno satellite receiver. You know, with the right software, afere I can tie into any spy satellite up there. Naga nti buli satellite yonna eketta njirina wano. Now my C-130 is already in the air with your emergency. Eno C-13 yange egenda kuba etuyamba mu bbanga era nga n'okubako etulandinga wonna wonna tusobola okulandinga nga tebatutegedde. Ladder control zonna nsobola ozizikiza ezirengera ennyonyi. Mugagga naye ye waaki wa kompyuta wa bupapula. Let's go. Yaferega buferezi. Tugenda. Ennyonyi babbye empya. Ono agiyiga buyizi abatwala ali ku katabo. Rotating beacons, navigation lights. Otandise. Color area. Clear. Otandise. Port ignition start switch. Switch agirabye. Agirina. Ekola ekola. Ekola. Ejaka. Kikyo kirabye nze naga nsoma obutabo ne nzivuunula. Last time you flew one of these things, huh? Dalton, I'm not joking. Sizannyo gimanyi bw'otyo bw'oyagala otutta. Kati nkole ki nze nvuze aliwo. Kati nkole ki? How long? Kati 18 years? Bbanga ki lw'oludde nga totulako ku nnyonyi? Myaka 18. Tekale. Ano tekinologi ng'atandika. Ng'atandika nga No sense in asking the tower for permission to take off, huh? Kyesimanyi ngeri ki gye basaba abantu engeri gye tusitula oba gye tulandingamu. Gwe situla bali ate be twamaze dda. Baabano bagenze. Bagenze mu Colombia kugenda kuyamba ku bantu ba Santos yasanyizibwa. Ogamba omanye ennyonyi eyo naye gwe tutuleeta emitana kati vuga. Akagicamula maze kati ngenda kwetegera. Lindako. Lindako. Ebintu by'amagye biba bizibu nnyo. Ebintu by'amagye biba bizibu nnyo. Yamanyi wonna afiirawo. Tomuleetera sitole. Birundi era ono bannanga atya okufa. Mwana kyekyo nga basooka bagisitula nga beeyongerayo. Naye nga basitudde obuyambi bwonna bwonna obusoboka okusinziira ku ssente ze baafuna, basitulayo ennyonyi ate nga okusinziira ku pulaani obuyambi obulala wali bwasituse dda mu bbanga nga bwagenze dda. Ennyonyi endala ezaali zirina okuyamba. Bagenze bagagga babbye ababanda abawera. Tugenda maaso. Ogenda okutuuka eno Abakolombia majje ga gavumenti tugalengera, security eri guruguru. Kumba bayekera basembedde ab'omugenzi Santos era nga sister Christine kakati yali mitambo yoyo. Tugenda maaso ne Mark Bain okuva mu KB Videos, tusibako Samona Nalugema and Sons Computer Center. KB Videos jingo nga bulijjo. Bali eno abakola emirimu bakola, omanyi waliwo be baali banyweza ne babaleeta ne babasiba eno. Kati abamu ku be banyweza abayekera bazze bagamba abantu baffe temujja banyweza mutyo. Flying into Colombian airspace. Katusembedde mu bbanga lya Colombia, Colombian airspace. Omugezi yonna afere akola ku ky'okukyankalanya satellite n'atandika. Afere waabo papula n'atandika. Yabasinga obugagga afere. Gwe no gwe kiki? Kiki nze nawaga okukwata emirimu emibi. Tebatandika bakoleza enjayi kye baali balima. Abayekera omanyi kye bayita emmundu. Naleeta lugezigezi. Omanyi kye bayita emmundu. Kati laba emmundu. Kati laba emmundu. Laba emmundu. Laba emmundu. Laba ekintu. Laba ekintu. Laba ekintu. Laba ekintu. Muchaka muchaka. Muchaka muchaka. Bana balina buli mundu z'Abamerika. Kikiki muchaka muchaka bagiyita jawo story yo tejamingira mu ntabwe. Tugenda maaso. Gwe kakoze eki? Linda, linda, linda. We're flying too low. Something's tracked. I better call my guys. There's an airbase 400 miles north of here. Something's headed our way. Kampite bannange bajje bagire mayiro ntono ze bali wano. Red Dog 2. Red Dog 2 babo bayise. They just went off. Ye obuyambi bwalese bwanyonyi namba fere. Namba 3 F5s closing on you. Yingini nya Boeing. Clouds. We bali bakizudde bayinza okubategeera kubanga lw'ennyonyi zizuse ziri mu bbanga ez'Abakolombia ziizo eziri ku bulinzi. Bw'ozinyonnyola bunnyonnyozi mu Colombia okolayo ng'ani? Obula otya ku radar control ne bakuzuula ng'oli mu katundu ng'ako. Delivery van, this is Red Dog 2. Don't give those Balina migi emu Red Dog 2. Airspace. 10-4 Red Dog 2. Red Dog 2. Ye migi gye balina. Ono yawa pulaani. Michael Ironside ye Frank. Kagezi munyu ye wakapaafu emirimu gye si gya kukaayana kaayana egyo. His father died in Vietnam. Naga ntotya mwana yavuga migi kitaawe yafiira mu Vietnam. Afande yogerako naye oba ogamba nkulimba okakase. Red Dog 2. This is Lieutenant Robert McBain. What division was your father in, son? 101st Airborne, sir. 101st, the Brave Division. We're all that's left of the 143rd Ranger. N'amubuuza kitaawe division gye yalimu. N'amnyonya division kitaawe mwe yali nti yali nnungi nnyo division eyo. Era nawe njagala okukolenga kitaawo. Lieutenant amutaddemu bagiyita moraalu. Amutaddemu moraalu akole emirimu n'omutima gumu. Delivery van holding and maintaining. Heavy hunt, Red Dog 2. Red Dog 2 ngenda kukolera emirimu bulungi nnyo teri abakwatako. Tudda mu mundu. Tudda mu mundu. Eyo. Eyo. Bongedde okuleeta zi APC. Laba emundu, laba emundu. Gwe gwe nange mpaamu. Wulira ekintu, wulira ekintu. Gwe bannange, bannange. Kakati eno ennyonyi yo kwegamba okuva lekiri nti mulimu afere, tomala gagira balaba ku radar control, mulimu afere. Kumbe MiG zino eziringiriza ey'abakolombi ye baguddeko. Wano obwedda ewali firimu, obwedda twetooloola tuli eri wano, obwedda ewali firimu. Turn to heading 262. Proceed to and land. 262 mmwe baani? Over. Naye fula mbuzaabuza kano kafudde, tesobola kwogeza kafudde. 04. Put the plane down. Musse ennyonyi wansi. Over. Do you read me? Tia ndege chini. Wanasikia? Limu. Lieutenant McBain angambye nteke endege wansi, kati alaba asigitaddewo. Limu ku mutwe. MiG esooka ebakolombiya. Lieutenant McBain akoze ye bw'ati. Omujaasi kye bayita okuggulawo olutalo tatera kunoonya mpapula ku kyo. Kasita kiba nga yalabye kyetaagisa wasumululira. Nabano olwawulira ekigudde ku nnyonyi yaabwe nga tebakyagiwulira, MiG zino endala nazo ne zaagala ziye zinoonyereze. Ennyonyi egenza okunoonyereza kiki ekibaddewo okusinziira nga baalabye. Baalabye ng'alabika luwo ennyonyi esalinkiriza bo ababadde aba MiG nga si rada gye bakozesa. Akali basazeewo bajje balabe ennyonyi yaabwe kivudde ku ki okuba nti etuuka ku ekyo kye bawulidde. Basembyeyo okuwulira nga ayina gwa baakaza naye ate okuddamu okugira nga tebagiwulira ku sigino. Okwetegereza nga ekubiddwa. Kati balina MiG eyaabwe Abamerika yeeno eyazze nayo okukola ku lwabwe singa abawali waluleeta. Baafuna ssente zonna. Red Dog 1, Red Dog 1 closing in but still out of range. Just hang on. If he doesn't get here soon, we'll be dead meat. Bamaze okitegeera nti balengeddwa. Era waliwo abaagala obbakuba, kumbe Red Dog 2 eva emabega. Turn, prepare to engage. Zino zaagala kuba eri ekulembedde Red Dog 2 yeva mabega ejja ate erumba zino ebbiri MiG. Ezaagala okuba ey'Abamerika. Arm aircraft, full ordnance. Arming aircraft, full ordnance. Erina kubwa bukubwa kubanga si ntuufu ennyonyi eyo. Don't fire too soon. I have a lock! Fire missile! Ne baweereza obukompola bwe babuyita bu SAM, Special Anti-Missile, nga bulina okusooka bukuba ennyonyi eno erabise okuba nga eyingirira eyinza okuleeta obuzibu eyo. Babuyita bu Special Anti-Missile SAM, bugoberera mukka gwa nnyonyi. Kye yakola omuyayi n'agizikiza ennyonyi, n'agizikiza. Kati obukompola obuba tebukyasobola giraba kubanga bugoberera mukka, omukka gwayo babuyita busaamu. Takyasa bulungi olw'ensonga nno bubwo bugoberera mukka gwayo. Kasita nga ezikidde ne bufunayo olukakka, ne bufunayo olukakka. Ate ye bw'alaze yagenza okuzikiza eki. Bwe bufuna olukakka buba buyambibwa, bwe bubulwa mu lukka n'agikoleza n'agiwugula ne bweyongerayo ne bubula agizikizza. Eringa kipampagalu kati. Kyokka kye kibumalamu amaanyi kasabulwa olukka lw'ennyonyi. Babuyita busaamu. Special anti-missile. N'alyoka akola ku kyogikoleza buto. That's it for you both of. Badde mpedde. N'alyoka dda mu nsiike. Simanyi oba bubaweddeko abasindise obwasoose. Bakyagenda maaso n'okunoonya ennyonyi eri. Naye nga Red Dog 2 egezaako kulwanirira Red Dog 1. Bas. Hail from above. Hail from above. Bas. Okudeno. Okudeno. Eno kitokota si kisaanikire. Abayekera bataamye. APC zikola omulimu naye ssebo. Balwanyisa maanyi kubanga bamanyi kati tebali bokka. Eyo wacha kerere naye omusajja wakusona biba tebikyakola. Ne bannaffe nabo balabika nti bali wala nnyo n'okusemberera ekitundu kubanga baali balwanira bali baagala bafune ku kyangaala obuyambi buno bwe bulina okutuukira okusinziira ku pulaani n'abano gye boolekera ate nga ali emmundu ekyakaaba. Waliwo tanka eremesezza. APC n'agirumba ne gurunedi gwe tufaafaagane. Ku lwa banne ye bw'atyo walulwanye. Tugenda maaso. Laba obuyambi. Laba obuyambi. Eyo y'ennyonyi. Akwata pesa limu. Kwata eryokubiri. Eyo. Eyo. Ayambye. Ayambye. Anyiganyiga bupesa pesa bwawo. History n'akolebwa. Era abayekera bagenda okulengera nga akabonero ke bafunye kalagira ddala nti aa MiG yesoose MiG. Abayekera tugifunye tugifunye. Naye era temubulamu bagenda naye amafuta gaayo tunaagajjawa bannange. Naye angwa mangu nnyo Christine agenda alaba obuyambi obutuuse munnange kubanga okusinziira ye bwe yaleka nga bamutegeezezza ddala ddala baali banga be bannaffe beebo batuuse Abamerika kale banoonya abasigalidde. Abalala banoonya abasigalidde, abalala kugenda eri kulaba endege ekikoze. Abawanika bawanika afande nti ani nno abadde ki balalu n'azinga. Kati bamala okubako ne bebakubye nga batandika okufuna ku byambalo naye nga kye basooka okunoonya ani asigaddemu akalamu. Kye kintu kye basooka okunoonyereza ani asigaddemu akalamu. Tugenda maaso. Boeing ebeezaawo nenva mu ndege. Obwedda alinda Alaba waliwo emiwunyo emirala gyonna asobola okukola ekiddako. Nyonyi namba yeereeteddwa buyambi okuva ku ki? Ku katundu akakasente kali obuyambi obwali mu Vietnam. Omugenzi kye yakola, emikwano mitono gy'osanga ng'oli avudde mu nsi ate abantu be ne bayambibwa. Tetuganye gye bali, naye kyenkana ki? Ennyonyi balinga kwegamba be bazikola, kumbe babbye enzibe ezisinga. Saako n'afeere yabeeyunzeeko Frank Michael Ironside. Thank you, sir. We're gonna unload the C-130 fast as we can and get you out of here. Begging your pardon, sir, but Kati C-130 tukyagyetaaga, naye tuli ku kindi, sebo. it's going anywhere, and Eno terina weeraga, nze mbadde njagala kusigala. We'll get you out overland. I'd like to stay, sir. Nja kusigala, ssebo. Idea. Kirungi ekyo. I'd like to stay, sir. Nze nja kusigala, ssebo. Awulira naye agala kulwana kuba kitaawe yali musajja abalwana mu Vietnam. Kale kale, weebala afande. The rebel army waits for your orders, sir. Munnaye abayeekera balinze ebiragiro byo, ssebo. Lieutenant lyeddala lyaliko lieutenant. Fives are on their way here. We got 19 minutes before this whole. Tuyinayo eddakiika 19, aliwo ennyonyi ezijja. Afere oba abizuula atya? Find the stingers. Bwe naawe genda ogire mulabe mufune Stinger missiles. Left. None to fly, sir. Olinamu ku mafuta si mangi, naye gasobola okukola eddakiika ezo zagambye mu bbanga wano. Light the candle. Kati genda oyiye otuleetera ennyonyi ezo wano ezigezaako okunoonya nti aya afande bazireete. Abaana abalagidde mutegeke Stinger missile, ozimanyi, linda. Where's that damn barf bag? Zero G is nothing compared to close-up walk, and I'm gonna blow. Bazze ezo bazirimba, ezo nozitwala gyoyagala. Ezo abajjayo obuyambi bajjayo. Bano abasajja abazze bakugu mu lutalo Bamerika, ate banazikubako nga unit yaabwe yali yaba muntu nsolo abava mu Vietnam nga bakola ki, nga beemulugunya ye, naye tetubuse nnyo. Eh? Kuti byenkubi ebyo Vietnam asatu mbanwanye Missiles and beebo. Kaakati abagenda ku Stinger ekisesa mbu nazo zikyali mpya, tekinologi gwe zikozesa bakyasoma musome, kyokka nga wali agenza okuleeta ennyonyi ziri. Receptor to launch tube flame. Ono yabasomera okuzigattagatta nga onaagula eriyo ey'amasannyalaze eya TV obaka eriyo nga kakugattirira kati. Next battery pack. Red warning light should flash. Stinger missile, omwana taleese mangu. Olowooza ezo zisobola okumalawo abayeekera bonna we bali wonna we bakuŋŋaanidde wali? 84695 stick. Zizo Stinger missile. The trigger Stinger missile. should flash. It's not flashing. Ain't got shit. Eh, eh, teyetaaga kuba kimyanso. Kyemulina okukola obutabasika asoma. Jamming circuits off. Kano ke kalina okulaga wendi ke kaakati ennyonyi eri bagira bulungi nnyo, bagirengera. Connections, make sure the power switch is not on. Museeko switch zijja bakanyuga mazo bayita ziizo zatuuka zirengedde MiG target, MiG ne zigikuba. Stinger eyo gye bayita Stinger missile, Stinger missile. Obwo bwonna buwanguzi, ssebo, mwebale kujja. So nga buli lutalo lwe luggwa, munnange, buli side ebaamu okufiirwa. Where'd you get the car? Motoka ogigyewa? Bagambye nno ndi wano kugenda maaso nakubuuzibwa oba temwagala kutuula mulekeeyo. Kati Amerika bano baddidde obubbi bwabwe babuleese eno, tebaagala kutambuza bigere, amamotoka bagafuna kubaako mu kifaananyi wano nga tutandika olutalo. No, say revolution. Balina abafere, balina abanyozi b'obulago. Laba owa kamera, totwemulirako, jangu wano nti okay. Naye komanda abadde atandise obulimu bwe obulala. Hi. Dirty half dozen. N'asooka recording akawa ka half dozen. Just a minute. Mulindeeko akadakiika. Eno no botayi tejja kukola eno. Kakati kiyinja kwagala kano akalala kano kekajja okunkolera kano ebyekigagga. See them now before the dinner. We might make. Ssebo owekitiibwa, bakulinze eri waali, anguye ne tujja tumaliriza oyogereko eri abantu. Omanye abamawulire bazibu. Kajjukira nti Omumerika alina okubaako nekyayogera ku lutalo oluli mu Colombia. Era nga bannamawulire baagala bamanye kiki ekyogerwa ku nsonga eyo. Press conference. You have 5 minutes. Mr. Rich. Dakika 5 okwogera n'omukulembeze. Bojorquez has accused the United States of invading Colombia. Seba mukulembeze wa Colombia yagambye nti nno ogenda maaso n'okuweereza amagye mu ambe Colombia. President Bojorquez claims he has proof which he'll be presenting to the UN Security Council. He's threatened to take over the US embassy and hold America. Yatiisizza nti ekitebe ky'Abamerika agenda kiwamba ekiriyo. Loss of American life. Tetukkiriza kufa kwa bulamu bw'Abamerika kufiirwa tutyeyo. Or violates the sanctity of our embassy. I for one will consider that. Era singa agenda maaso n'okuzannyira ku kitebe kyaffe nange nakirowoozezaako dda nti ajja kukolwako ng'obiza bulagira. Kibooko akuba komanda we eyalemereddwa. Mukulembeze yabadde asuna komanda ye eyadduse. Mercenaries. What a pleasure to see you. What a pleasant surprise. He was a commanding officer in charge of guarding your factory, El Nahin. Gano gazitowa kyenkana. Mercenary. I know who attacked them, but few more moments with the twabalumbye naye nga bomanyi munaye wadiridde. Anyonyola mercenaries lekerawo. Bano tebakola. Bano tonyumya. Maka g'obukulembeze bamasenale bakolera ebyo. Wulira. Sit down, President. Tula wansi, President. Mwe temusobola. Kiki ekyo? Mercenary. Tannakkiriza kutuula ku bitiibwa bye. Ne mercenary tannakkiriza nti agambye President atule n'agaana. Do not want another hostage situation. Ffe tetwagala kumanya by'abasibe. Nange si bye neetaaga. I scared them pretty good, no? Okutoloka kwegamba nakyo kyalwadde kirungi oba kibi. Honest, powerful people in the world. Mu bangi benkoledde ab'amaanyi. You give them a legitimate reason to. Mu nsi yonna bampuliriza. N'asooka atuula. Would do that. No? You cannot talk to me like that. N'aga nti ssebo nze njagala ompulirize otuule. Toyogera nange bw'oti. Told me the same thing. Ne President yasembeyo yaŋŋamba. I still send him flowers every day. Buli lunaku muweereza ebimuli. He lives in a big white house. You can't miss it. Abeera mu white house ennene. It's right in the center of the cemetery. Ali makati ga cemetery. Mulimbo. Charge. Kati gwe ali mu charge. He must be wiped out. Olina okimanya nti omukyamu alina okusaanyizibwawo. It's for helping them. Era okubayamba. Very dear. Kyangu nnyo nze bw'oba ogaanye okukolagana nange masinale bw'agamba. Kati oba muwukiriza muwuliriza ng'akolera. Ya ateesa n'abakulembeze tomutiisa ebyo. Kati oluvannyuma ennyo tulengera ezimu ku nnyonyi. Ennyonyi ez'amagye. Babalumbye bamasinalezi 1 2 abawererako ddala atunulira Yes, okay. Halo. Omusajja yabitaddemu ssente. Omusajja yabitaddemu ssente va kubiri. Nga zijja nga zibookyayo kyawo. Nga zibookya. Abakafiiriddemu bakafiiriddemu. Abalala nga bomanyi oli ayagala genda nante ye. Oli ayagala genda nante ye giwunye naye agamba sigireka. Nezoolekera ne zigenda nga zimaze okwokya. Zayuliza sayidi ndala eri, ate bano batuukira sayidi eno. Batuukira eno. Eh. Eh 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 eh. Ha. Olengera ebyekinnamagye tanayambala uniform naye waali ye yatandise dda okulaga kyali. Mujje muyambe waliwo omwana wuno aguddayo azirise. What's the matter, man? What is it? Kikati gwe gwe dokita ki? Her rib cage is crushed into her lung. She's in shock. Well, can you do anything for her? Can you help her? I'd have to. Osobola omuyamba okuggyako nga musazeeko katini n'afulumya kasaayi. She's gonna die if you don't. Ajja kufeera bw'otakikola. Musawo. Just do it. Yalina wayagala omubagabaaga. Musale. All right. Give me a kale. And a tube, any kind of tube, anything hollow. Anaina katube awo ke njagala okukozesa ndabe. Will this do? Kano kanaakola katube kano alese bayiro. All right, hold her. Keep her windpipe clear, chin up. Hold her head. If I nod, breathe her. Right. Here we go. Wengira wano nga gwe ogiranga omugezaako okumusisa nga ssa. Wensala wano nga n'akasaayi okayiwa katonotono. Ate asaze nnyo. Odduka ki? Look here. Keep the windpipe clear. Bamumanyi bajjanjaba batera okufa. N'amaanyi ga Katonda. You ain't going nowhere. Okusokonkola tekugenze bubi. Okusokonkola tekugenze bubi. Looks a lot different down here on the ground. Kirabika kati anjawulo kye tuliko wano. Singa tubadde tukyusiza mu nkola nga bukyali. Abantu bano batemu nnyo. I'd like to stay with the wounded. I think I can help you. Naalyagadde ensigale n'ab'ebiwundu ndowooza nnyinza okuyamba n'enzijanjaba kubanga obujjanjabi tebalina basawo bamala. Thanks. Obuyambi bwo babwetaaga, sigala ng'ojjanjaba. Basazeewo batandike okukola emirimu gyabwe nga basobola naye nga basemberera obumu ku butawuni balabe eddala ddala enneeyisa y'abamagye bali yeeyisa etya, beeyisa batya ate balunzi mwattu. Gwe gwe nnyindo ndaalo gwe. Kantini ogirengere bagiwandiika oba ozannya mulimu abatuuze abaakoowa gwe olabyeko ku mukazi ono sente zigulwa sinnamulabako tannakitunuulira. But you haven't even looked. Naye tonnalaba nayo. Really wants to find her. Twagala omuzuula. El presidente. Omukulembeze ajja ssanyuka omulungi. El presidente is a piece of shit. Omukulembeze n'amuvuma n'amufuula akantu akalala. Gwe! Anyone else think El Presidente is a piece of shit? Waliwo omulala alowooza nti omukulembeze afuuse akantu akalala. Muzannyazannya wano. Kumbe bakomando enneeyisa eno yonna bagirabye. Oh, bwe mutyo ssebo. Mmoloka y'amagye abakoze effujjo y'eno. Omanyi munnaye ebintu bino ebyokkaana omanyi teri mujaasi atya bya mujaasi munne. Kwe yateeka enninnya kwennyini. N'alekawo obubaka kiro 5. Michael Ironside ebyo yali asinga okukola nga bakyali mu Vietnam. Yali abadde afere. Gye bava balekayo ebyo bo nga bagenda. Tugenda maaso. Tugenda maaso. Kigire mpola, gira mpola. Kigire mpola munnange. Bamuntu nsolo. Batandise. Batandise Jackson, Steve James. Bas. Batandise. Ezimu ku nfe zirabika nti nzibuzibu nkalubo kaakati batandise okulumba. Ne Christina ategera bulungi enfe ezo. Omanyi enfe enkalubo abadde aje ebya ninja. Wano tebaggalawo bya TV tebaggalawo nti okay. Kugenda kukola ku kyakuba mulanga ku TV. Where the soldiers? Tuli bajasa abajasa balaba lirudde abakuuma simalabawo bano. Come on. Kale jangu otulage bye twagala. You too. Don't make a move. You'll be all right. Tewenyenya sigala ng'otambuza ebintu byonna system zitambule bulungi. Michael Ironside. That sound like Lieutenant McBain, Bobby McBain. No dogs, guards. Too bad I can't see the future. Can't do that. But I can give you a detailed map of the area between here and the palace. Ebintu bye bya pulani. Ironside ne Bill naye yakomyewo dda mu kikomando. Teri muzannyo tulaba McBain okuva mu KB Videos jingo nga bulijjo ekutuusibwako Samona Products ne Logeman Sons Computer Center era ng'egenda maaso McBain. This detonator is impact activated. Kano kekategulula. Wano olaba. A sudden stop could set it off. Amulaga tajjako. Okay. Secure the steering wheel. Pull the pin. Get out. Got it. Let's go. Okitegedde ndikitegedde. Ka ngira nti agambye nkalekako, agambye nkajjako, agambye bakalekako. Naye nja kujjukira. Muy buenas noches, señor Molina. La barrera. Checkpoint. Turn this thing on. Haya. Tekako. Kwogera eggwanga. Hermanos colombianos. Bannanga abatuuze bakulembe Abakolombia. A few years ago we used to have free elections. We used to have newspapers that weren't afraid to speak the truth. We had judges that weren't afraid of the criminals. Emirundi gye bazze nga bakyankalanyizibwa mu bululu. Amawulire agadde gategeera mazima. 80% byonna abyogerako. Land in our country. Our children chew coca and their eyes glaze over. Abaana baabwe engeri gye bazze bayisibwamu, engeri gye bazze babonaabonamu. Bagenda maaso n'okwogera eri abantu. Eno gye tuzze. Abasanyuka bali mu kusanyuka gye tuzze. Abali mu njaye bali mu njaye. When Santos, my Bamasinalizi beetegereza. he was gonna do, I begged him not to. I was afraid. But Santos was also afraid. Buli kulaajana kwonna n'Abamerika bennyini nnyini And that had no hope. bibatuuseeko. That had no. Santos yalwanirira ku Bamerika naye teriwadde muntu yenna asazeewo gavumenti egaanye tuyamba bannange n'abantu bennyini bagaanye okuvaayo tuyamba. God, now we must stand Abamerika ne bawulira. for ourselves. Santos yagenda mu Vietnam ku lw'ensi nga Amerika naye tuli eno tufa. Anze abansasula gye tugenda be bamasinalizi. Help us. Join us. Mutweyungeko abasobola. Just on Balina TV gye bawambye kwe boogerera ebyo ey'eggwanga wali buli kimu kigenda mu maaso bongedde okufuuka ab'amaanyi wale. the lights, stop the water. Naye ng'oli omukulembeze tamala gabikkiriza olwo batowambye ye era mubbiisana. People are power. And we are the people. Bantunda TV bonna bonna abantu ensonga ne bagifuna. Nkyayogedde kyekyetu tufune alina okwagirwa. Abamerika ne bawagira abantu aba bulijjo n'Abakolombia ne bagenda mu maaso. Abagenda maaso n'okunoonya engeri gye bawagiramu. Ab'amasannyalaze bagekyangisizza, amasannyalaze bagaggyeko. Bantu balina empagira gye bawagira gwayo ogirabye. Mu Bakolombia ne bakola kye bakola, abawagira ne bawagira ne bakomando bagenda maaso n'okukola bye balina okukola. Bogota kye kibuga kya Colombia. Bogota APC ezo. Sasa Bamasinalizi nti kale kaakati twakatulabe engeri emirimu gye gigenda okutambulamu bo tebibakwatako. No, stay. Gwe sigala musege wagenda gye kutwala. Wangambye tugenda. You ready? Pull the pin. Sikapini tugende kola. Kakati balumbye. Bo baagala kola kyabwe. Bo baagala kola kyabwe. McBain baagala kola ki? Balumbye amaka g'omukulembeze. Buka misobola afande gwe buka mu bana basajja batatata wange. Tata yawona Vietnam ate ne bamutira mu Colombia. Kino kye kyandeese nfa nabo. Njagala mu ddiiro. Lieutenant n'abuukamu omwana n'alemeramu. Ha! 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 Omanye olutalo oluwagirwa n'abantu mulimu n'abantu ba bulijjo. Yekera n'ayingira laba ekyuma baka g'omukulembeze. Get that. Over there. Bannange. Ha! Eyo! Eyo! Bannange! Baganda bange! Wali emundu! Hey yo! Bakuba bye bakuba byonna. Naye omusajja ali ku 14 alemye. What's going on here? We're under attack. Open fire. Tulumbiddwa, open fire. Open fire. Open fire. Aganye. Kama unakataa mimi namaliza wewe. Acha mimi nafanya peke yangu. Nkubira kyafanda abantu gali nali nange gwanga lyangeri. Munange lutalo lutera okudda ku bikukujju sometimes. Tugenda maaso. Gwe. Gwe. 14 yakoze ekyekola wali. Kaakatunuulire ekidirira. Kyebasinga okwagala kuyingira munda ekikyali ekizibu. Lieutenant omanye olutalo nga n'abantu bayingiriddeko ab'emiggo abaki. Tugenda maaso ne McBain nga efirimu okuva mu KB Videos. McBain etusibako Samona Products nanoge Nsanzi Computer Center. McBain Stinger missile guwozaagala wolagira afere. So far so good. Yekikomye okugenda ewala n'okweyongera okuba obulungi. Effective immediately, I have ordered the Treasury of the United States to begin printing a new form of U.S. currency. Kati alina Abamerika bagenda maaso n'okwogera ku nsonga y'emu egenda maaso mu Bakolombia. Green It will be printed on red, white, and blue paper. Okusinziira ku nkolagana gye badde balina n'Abakolombia bano bazudde nti ddala obukyamu bwali banga omukulembeze ono ddala ddala waliwo ebyetaagisa babeeko ne byebakendeeza ku buyambi. Mercenaries bali mu tanka beebyabwe balwana bya kitendeke. Kati ogenda okuvayo ku tanka Internal Revenue and Law Enforcement Scrutiny. Tuddako ku Pajero yino. 2 hours, depending on the roads. Is there an airport anywhere near here? There's a small airport about 50 miles away from here. Omanyi obufu obusinga okubeera obuzibu buba bwetaaga bajagujagu APC. Mercenaries. Mercenaries. Omulimu gwabwe ba mercenaries, professionals. It'll be good to eat some nice food for a change. Ebyabwe bibakolera mu ssente. Alto, están detenidos. Ya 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 ya. Babadde bagamba banoonya balabe waabwe bakyusiza okusinziira ku mbeera, so nga eno waliyo abakyanoonyezebwa laba okuwambibwa. Najjayo Kariba 357 Lubanto. Wacha mimi natupa sela. Wacha mimi natupa sela. Kasitosa rediro ngo dasaidia hapo. Stinger missile. Omugezi n'awulirayo ekijja. Kwata wano gwe mala okulaba mukama wo. Yakkiriza dda musajja w'otuukirawo tewatuukika. Ye bulijjo akimanya lyazaabwere tamala gatuukikako. Gaye abadde akuuma awasemba. Ago omusajja yannyamba gwe wamusaanyaawo nga ndaba ku TV. Ye kye kyasinga omuleeta okuyingira mu ntalo zino. Musajja yamuyamba mu Vietnam. Santos, Santo di Santo. Oluvannyuma lw'omuyamba waliwo akatundu akasente akaleetebwa kakati wano n'alyoka agatta ndi ye kati wano ebbanja liwedde omugenzi gy'ali awummule mirembe. Gwe obeera omujulizi. Kajjukira aliwo abalwawo okukkiriza singa embeera eba etuuse mu ngeri ng'eyo. Ogenda okulengera eri bannaffe abasitinga. Kyeyakolanga ajjayo enkofiira okulaga nti waayi omusajja enkofiira ye eraga nti buli ngeri abadde agenda maaso n'obukulembeze yiino. Kabonero k'amaanyi akalaga kyamumaliriza. Obuwanguzi ne bamanya buzze. Kumbe waliyo amagye agatanakkiriza nga gavudde eri mambuka aga Colombia. Nga go kye galina okukola kusaanyawo busaanya buli muntu ali mu kifo kino. Akanyonyi akasoose genda okulaba kajja mutaka alimu alina gwaleese kumbe aleese Saabaduyi abadde Saabaduyi gwe batunuulidde yekka gwe balinze obwedda naye nga zino ezigenda okusaanyaawo nga kyengedde zizino ennwanyi gunships. Yo Amerika agiyita gunship. Chopa eyo ennyonyi ennwanyi eyo. Bano bali kamatalisi bamusanyukira Christina naye buwanguzi bwereere takkiriza nti ku brother we asobodde okuba nga atuuka w'atuuse wadde kuliko n'abano mikwano gy'omugenzi naye nga kati ate si kyekyo kyokka manya manya aliko wabayita. Kale n'ogenda okwetegereza obulungi obuwanguzi abutuuseeko naye nga omanyi akanaafa tekawulira ng'ombe. Abasajja ne baleeta ennyonyi ezijjudde ebyokulwanyisa. Nga banoonya kimu tutandikira wa. Ng'akoko kalina okunyiga. Bagamba naye nedda. Bano abantu be bannaffe. Kiragiro kibadde kirala naye tusigadde tuli bamu. Katukkirize batufuge. Tewali kyakkola wasitinga naawo nawo muwonye. Naffe ne tumutuwonya okuba bannaffe ebipapajjo. Bwetyo bwegenza okuva mu KB Videos abadde manyiddwa nga Mark Bain era mbadde jingo nga bulijjo badde kutuusibwako Samona Products enolegeman Sons Computer Center. Mwebale kujja mweraba.